Ate byonga tubitadde ku bbali abatuuze ku byalo eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Kyankwanzi balajjanidde minisita avunaanyizibwa ku by'ettaka Joofiisi Nabakooba okubayamba ku bagagga abo bagobaganya ku ttaka. Bino babimubuulidde bw'abadde alambula abatuuze bano n'okwekenneenya ensonga ezibagobaganya. Minisita w'ebyettaka, amayumba n'enkulaakulana y'ebibuga Joofiisi Nabakooba mu disitulikiti y'e Kyankwanzi awerekeddwako abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo okubadde omubaka wa Butemba Bingi Patrick Nyanzi, omubaka omukyalo wa disitulikiti Christine Bukenya n'abalala abeebuzibwako ku nsonga z'ettaka. Baasookedde ku kyalo Sindula mu muluka gw'e Rwengo mu ggombolola y'e Banyua ng'abatuuze baloopedde minisita abagagga okuli Sabit Godfrey ow'omu America wamu ne Grace Chinto bebagambye nti babasuza bakkunadde nga lumonde mu kikata. Tukusaba nti ogezeeko okukakanya bamafiya abakozesebwa mu kututiisatiisa. Tulina abatutiisatiisa anaddala bali mu bitongole ebikuuma ddembe. Abamu balina mu security mu district security committee. Baloopedde minisita nga bwe batakyasobola kulima mmere nga mu kiseera kino enjala etandise okubazinya olugujje. Olw'okuba nti abantu bano bazze batataganyizibwa. Enjala etutira ddala honorable minister, with all due respect, tuyambe n'eriizi za wano zisazeemu. Kyokka ssentebe w'erosseeyo okusatu Womalo Nsubuga asambaza ebyokukutana abagagga n'ekigendererwa eky'okutigumya ekyalo. Nze safari nze ku lw'abantu neŋŋamba kankireke ng'omukulembeze ekifiremu. That's why olaba buli wayagera ayagala nnyo okwogera ku ssentebe 3 ng'omuntu omukyamu. But I'm the center of gravity. Minisita Nabakooba abagumizza nga bwe bagenda okunoonyereza ku liizi zino zisobola okusazibwamu. Njagala kubasaba kubeera bakkakkanyi era bwe tunaazuula nti waliwo ensobi ezaakolebwa commissioner and registration ajja kuba ng'asazaamu ekyapa era tukomye ku ground bakole ategezezanga gavumenti bwerwana obwezzingirire okulaba ng'emalawo entalo z'ettaka abantu basobole okuganyulwa mu nteekateeka zaayo ez'enkulaakulana. Kabineeti ng'ababaka ng'ebitundu era muwulirang' ayogera ku kigambo ky'ettaka naddala mu Buganda n'ebitundu by'ebyo. Oluvudde wano yeeyongeddeyo ku kyalo kirya Musunka ebyerima nga wano omu ku batuuze wakangala Wilberforce ku lwa banne naye alumiriza bakola mu woofiisi y'ebyettaka obukuusa n'emivuyo. Abantu bali ku ttaka, abantu batuula mu woofiisi eyo olwa puresha z'embuto ne badokumentinga ebintu byabwe okukakana ng'omuntu afunye ekyapa. Tuvunaana okuzimba ku kibanja ekyaffe kye batugunyizaako nnyaffe era kwafiiridde. Mulaba obuzibu bwe tuyina honorable minister ono singa baamuteeka mbyettaka nga naye alyagala nga bano abajja we balyagala singa tewali kikolebwa. Naye neebaza President Museveni eyamugulirawo amagezi n'akuwa ate n'otutuulira mu minisitule eyo n'obeeramu nga oli mukulu. Minisitera asisinkanye abatuuze mu muluka gw'ekyenda e Butemba okuva ku kyalo kuli Kabaga ya A, Kabaga ya B, Kololo, Kiryamasoke ne Rubale nga bano nabo omugagga taasisse Bukayire ababuzizzaako obwekyusizo ng'ayagala kubagoba ku ttaka songa yava Burundi okujja mu Uganda mu mwaka gwa 2016. Ssebukayire talusisi atumazeeko emirembe atutte ebyaffe. Tatukkiriza okuzimba, takkiriza amazzi okubeerawo n'amasanyizi okubeera era yatutwala mu kooti. Minisita, tuyina essuubi nti wano mu kyenda we tubadde tulwana n'omufere Ssebukayire Tarasisi omwami ono yava Burundi. Kyewuunyisa nti mu kooti y'emubende mu high court gye tulwanira naye ayinayo emisango egisoba mu 38 fayiruzi ez'ebifo eby'enjawulo abanyagako ebibanja. Maria Nantumbwe yakusakidde eggulire lino. Kale katusooke tumulemu katono tukyadde n'amawulire amala mangi nnyo muli ensitaano y'abakirimaanyi ne manya akabugako tuli mu bitundu eby'ekyengera. Bwetukomawo mugabo otikidde ensitaano y'abakirimaanyi North Korea yegezesezza omuzingo ogusattizza amawanga omuli ne Japani.